As a consequence of that, I have now got all the evidence that in the last election, NUP cheated by 1 million votes. Mu Uganda wana abantu abawangaliddwa bamanyi alya bobululu bamanyi ki amagi kigakola mu kalulu president Museveni watu waingira akalulu ayingira akalulu nga yalina efirimbi temuli lifu kati gumugirako mpira wakufuyira bwoba oyagala akuwa kadi kakati leero osanga abiyita aba opposition bagamba ono mulungi nyota sana kuwummula n'obabuuza kale mu myaka 20 myaka 15 ono mulungi nnyo gyakoze Museveni anafuye iki oba mumunegudde kooki abamu baali bakumanyidde mukono era bakulaba era kituufu gali mukono kituufu era akyaliyo navuddeyo olunaku lwakya lumu tugenda olaba akafaananyi era ne caption yaliko madam tichanze mulina ne principal ekituufu ane baga kati eddusa oliwedde amazodi musaako Nitizemo kulaba akalala kaze nenga ko kechira tichisoka ndi member wa kibina ate member mujumbize atera era member tusana okongera amanyi timu ya fyo parliament ere chitwachi twatwachi kanya ako ni president wange tusana tuongere mu amanyi yowa mwetondera okwemtondera rwacha anti uji ba mukupisa ne wange na vayo ngatambula ira nari nyene motoka nansi bulabulunji abantu bafa abatamanya ngamba ni bamutega mukubo umusumba ye na asaba na agamba bagawukure gagende wa kuguma 13 ne government ya simu kuzamira kumwe irambi agalira ne president wange betwasa babaje batusabire tebakoze eki Parliament is not a platform for business. It's a place where we talk about issues that concern the common person. I had never seen them made into beggars. Senior citizens begging on their sota. N'okugoberera byonna bye tuteekayo bingi nnyo bye twasalawo okubatuusangako era n'olunaku olwaliro twagadde twogeremuko ne Council George Musisi munnakibiina kya NUP ndi mutuufu okwogera munnakibiina munnakibiina kya NUP tumanyemu ensonga zonna nga bwe zitambula mu kaseera kano okuludda olw'ebyamateeka ne mu kibiina mwennyini ensonga nga bwe zitambula Council sokotubuze abatulaba mbalamusizaako nnyo era ssebo neeyanziza okunkyazaako Amina. Kakati, tutandikira awo wenyini. President Museveni, emabega kawo yagenze n'atugamba nti mwamubba. Naye obuzibu bwe twalabye nti oba ababba babba kinene kakadde kalamba ate n'abagamba alina obujulizi. As a consequence of that, I have now got all the evidence that in the last election, NUP cheated by 1 million votes. I have the facts. NUP can take me to court. And the same seven has falsely accused them. But this is what happened, 1 million votes. And I have all the evidence now. Zinja okoza nti bigambo bya Mwami Museveni byadenge byokusaagasaagamu. Era bwe bayogedde bangi nnyo abawadde bamuwuliza baasese oba yalowooza nti badde bakisanyukidde. Kubanga katugambe obutuufu waabyo, katugambe nti twagadde twala amazima gaakyo. Obululu obwo akakadde akamu bwe bugattibwa ku obwo eri commission bwe yamuwa. Kitegeeza nti yandadde afunye obukadde 7 n'okugenda waggulu. Bw'atafunangako bukyanga abeerawo
Kakacha ndo chitegeza nti akaluka bila habili mugumu. Uya singo kwa agaru inyo na alondibwe mbantu waba singo mungi uchanga ya liyaba deo. Bebamu agari inyo. Mukaluru keka muke batila mwa abantu haba sukata na kusitiza Kampala. Kusinziza kwa reporter ya government yenyini mukaluru keka muke akagwa konga abantu banji. Bachaburu wababu. Nukusoro wajwa bachibalamba badamudila. Yewe basi ngo mwagalira so nze siroza anti echo tuchirekera bana Uganda okusalawo echo kubiri akachiko ke byokulonda yakakaza obujja ne sentebe wako na abalala abakomishonaz abamu akachika akama nijingo okulonda no bibwa akalubukadde akalubukadde bulamba lwaki ate ye I know bujulizi yakawadde vote of confidence na akakomya awo bulamba na akawe kisanje akachika akabuzo kakadde kalamba Naka wechi sanje chile. Choku sato. Gwe mabie guwa alopa. Tili mtu wa gamba mbele ya bujonti. Gwe mubi gendo mpawavi. Nanti katijali mchili. Nanti yorede kati muaziba na entebe nzenti. Iye kakachi. Nanti era entebe ya jimu na ya tebe ya limu government. Kakachi simanyo oba yaro oza. Obujuli zimu na abukoze koji. Obujuli zimu na wali no waba ntu waba babu. Kwa musangu. Kwa musangu. Iye obujuli zobo. Iye andiwa dabu tu abuwa. Itungole ino onyeleza. Nabagamba mukode ku juzo lwe funye nanu kwango okubobula musango nocho zendoza chevuranga mbinti yaba ndoza che badasaga muko kubanga abyali ubona babimanya necho kubiri akalulu siru nakulu akulonda roka katika tugame baba akalulu milioni namba kitegeza bakaba kuna kulwa kulonda akalulu jimitendera process okuva nga abantu begwanyiza kubanga ebiyone emateka gakiriza no muntu agamba nga tunafuka candidate Josoko kole kuweza kubantu consultations kakati ne bakunofuka candidate nimuita mu campaign hiyo ina process ya kalulu era lumu coach nsukulu mu musango gwa mama mbabazi ya gamba nti butu watu badda abantu 10 nojja nokuba ko babili amasasi tikitegeza nti lubiri bokabwe bufide nedda tunulira bana omunana Shoku joba lisemi ni bagamba sija kulonda Daudi mwangati. Manji wa bivako. Na alabi yedi na agamba ho. Agamba sasa agali mkalu sija bivako. Sija kugenda. Kakati. Abu effect ya abantu. Kugambi alipota government ya gamba abantu. Watanu mbanaba tiba mu November 2022. Mkampaini. Effect chije chale kakubantu. Abataja kulonda. Effect chije chale kakubwa presidential candidate ya bakubwa. Honorable Chagulanyi ya kubwa. Honorable Amuri ya kubwa. Nekatumba ya kubwa. Na mna wakonga ya kubwa. Effect yo kwata ba presidential candidate no mujja kuba abantu be kutuku ngali wakati mu campaign abawele 10 no bakwata no basibira mu komyo na makomira gamma gisoze ndoza anti emivuye jali mu kalulu mwami Museveni ageza ko jibi kako carpet nga ate umanyinga waliwo omuntu akuba bully omuntu nakuba ekikonde na jali na akaba chageza ko kola kati banabali nawe ndoze gamma anti nebi bigambo byayogedde mu kasera ka alinga ateka teka abantu mukalulu akaddako era byonna bazanyira ku bongo mu Uganda wana abantu abawangalidde bamanyali ya bobulu bamanyi ki amagiki gakola mukalulu bamanyi nti mu bitundu ebimu President Museveni ayingira akalulu nga alinga omuzanyi nga bamunabira mu timu y'omupiira nga muvuganya naye atenga omuzanyi wa side eri eri free ya NFL President Museveni watu waingira akalulu ayingira akalunga ya ine filimu temuli leaf kati wo gumujira ko mpira wa kufuyira ngafua bobo yagala akuwa card omutebi wa moeri anga muwa card chichari mu kalu akagwa amajige gasalawo ani ya campaigning wa ani gwa woita o campaigning otya bani bo tambula nabo amajige gali gasalawo biometric machines zizini raza yogirako ndizino okukozesebwa ennyo mwenga abekibina kyanoko muzikiririza mu mulaba nti zinasobola okuyamba kubagamba ze zinokozesebwa okutaasa kukibba kalulu tekinologi asobola okuyamba naye ate si wankomeredde kubanga ne Kenya batusingako bamukozesa nati nabiramu ebirumira so tekinologi enna enkola y'okumutimbagano yonna esobola okubaako risk eriwo nti esobola basobola ogihacking tebagiyingira basobola ogiremesa okukola ekyokubiri tukimanyi nti mu ggwanga lya Afrika Uganda tulina ebisoomooza mu bintu bya technology internet tete buli wamu amasanyalaze tegali buli wamu twabira bajuzi mu homo census ngaluwe mtu ukanga ebyuma biweddeko power bank abazibbi bakola ki kakati bwana atuka ku polling station bagamba biometric eganyo okola omanchi bajjo ku kibanzo okola kakati batuka polling station zino ngabola ba mumbere munakweza bulijjo
polling station is Abuganda one. Weba mm. manyi chino, mwami msewe ntena buwagizi bonji. Ebyokunda bituka leti. Yeah. Nola banga, ebye chireka, bitu use sawa nya, na ya tenge ebye kati kwa moja biyatu useda. Atawa kati, wamu becha, wani waka. Uja kusanganga polling station izino. Nga yeka sangati, mm. yeta ina biometric zitu ziganyo kola. Mm. So, ibi nabibu webili. Webili, so wakati teknoloji murungi, ne aina kusoka, chisingo ino songo kola. Mm. Chichukula wanga tuteleza environment. Jitukulia mwaka lulu, jitukulia mkampaini. Iyo utalaba, abatu vuga nyanga abalabi. Mm. Mm. Kwa wakati, mm. mwatu kamutia babu kodiyo chwe mwako esoku, peso kulaba antara silika yungu. Baluwa bayi mbudwa. Bano, bana, bakirize misango bano. Ababa demokoti ya maji. Teribu kodiyo wako zesebwa, era fegwa feguwa de, era guchari, kulaba anti, abasiba abu bayi mbudwa, ngatiba ya hirade kwa kukulizo. Mm. Kubanga, tuchimanyinti basiba wadwa bia bufuzi. Mm. Tuchimanyinti chibabiza mkomera wa umutu guba wagira. Presidential candidate. Mm. No reach of for what we go to adeptu saba. Ila chetu tasaba katinti. Unconditional release by imbulwe. Ngatuwe kwa kukulizo ni vancha. Kakati bano, basa kwa bakiriza. Of course, batu jeko, bafu nyomina mateko mulala. Ila ni bakiriza. Tebanda baku vamo kumela kwa batu kochi na baku wasalida misangu. Simanyo kutesa saa kubademu. Simanyo bea, elie bia basu vizidua ni inga achimanyi. Nti abasiba nubadeko pressure ya amanyi. Nyo kubamu state. Banga deni, nga bagamba mukirize, mukirize. Na ya atenga pressure andi wade baga amanti, valete, state lete, odo luwa bilutaba judizi, omisa nguangwe. Na ya ate, nga state, amanyi, gatade mkula banga bakulachi, nga bakirize misangu. Jibatanda bako, jibalewedo, oleta bajudizi o basa ingisa. E choku bili, nze nchima inti amatu wa ndibandi wadena mkoti ya maji. Kote itapita simateka ya sala, kwa sibili ya nisimena kutuwa mkoti ya maji. Na ye, bacha atu alibu wa hiru wa nsonga za vya bufuzi. So, awasibe bandoo za basibe wa vya bufuzi. Takati bulabe choguli mwecho. Omuntu wako kilizo msangu guwa atazi. Of course, bulabe wulichini mwe chenjini, chichiso kanti, ubuwa ukilize chintu chota akula. Mm. Ato, of course, msangu guvunani wa, msangu mnene. Mm. Kujia monsoru kwe, msangu mnene, chite gezanti kote so kusadie chimu ndezo chona. Obande webe kusadie chito nono wafuruma, chino chukusigala kuku kuriko diyo. Inu bitu yata sawula kukwela. Tosia mtuinza na kwezi mbao kutachia vya bufuzi. Kuwangu wa konvikti, uo musango, uguwa na gumula. Uliyo ni insizo yata sawula genda mbao. Saba yu visa, niba gamba, wadovu na nidua kwa musango webuti, niogama anti, niba yata sawula. So waduwe bintu winji, wejia kwezi anganga wadofurumi, na yu waduwe bikogira. Na yu inga atenze nchitigira, kuwanga benye, bamba fidwe bintu winji, bafidwe maka, bafidwe mirimu, abamba fidwe nganda, abamba fidwe bazade. So, benye, nze sija kubane nya, obusungu njabute kaku embeda ni government. Kwa kati ulari yu government ya gali jenga, umanyi ilana abantu wafabamu, ebintu wabila bila husi kumpi. Kakati obusungu mwona, bale nyo buja kori ya abasibi, kubange nsonga anti, luwachi babadde mukomere banga yuna. Luwachi babadde bavunani banga yuna. Chichani bade chivuzo cha buli muntu. Ne kakati abantu bagamba, ye kakati so omuntu akube atamale obatta omuntu wo amala ja government amabugugagano munange coffee ni yino kati jo mwebaze mu speech. Mm. Yo kuzika twebaza nyo mugaga gundi yatuyambye ko mbyo kuzika ne atinga ya musi. Che kiri mu bantu bana. Nti gwe bebaza ati ya bakumi de mbange lyo nalyo na kakati avayo nga hero ne insonga batu kabati yao. Tetegeza kati bo mu kasera kan tebachali mikono jamu. Abasa tebali mikono je fukoba ina mnamate kwa mlana. Yoyo wa maji gwe ba yes. Gwe ba sabi. Mm. Okay, kakati wali woko ekiteso cha hona liburu. Mm. Chale ta ayagala lokwa kuweka akalulu. Mm. Ayagala deputy speaker abeko kuludo oluvuganya. Mm. Ne commissioner wabewo aba independent. Mm. Na wafune representative. Mm. Ekiteso cha genza kitambuza ne mbibi na ebyenjawo. Mm. Afune ndoza. Ne munnu kubagamba mchamu myapo yiti. Mm. Obuzibu buliwo. Ekiteso ekisoka ebagoli lyagala ninongo sisa zayagala. Mm. Tanaba kuziteeka bulungi mbuwandiike draft. Abadde ajja anokola yo kimu ku kimu. Mm. Kubyayogera. Era ebimu ku biku ebyo. Era nsubira ku ludda obutuufu tujja kumuddamu. Naye nga olwedde kirimu ebirumira mu nsabika. Kubanga oluusi n'ensabika mu Luganda bagamba ensi bambi edibya mutere. Mm. Kitegeeza nti ekintu ne bwe kiba kirungi
ng'okisibye bubi kiyinza okuddiba olw'engeri gy'okisabise. Jjukira ekiteeso kyo kyava ggulu mu palamenti ng'etudde ggulu gye tutaali abamu kubanga akuli oluvuganya gavumenti yali agaidinze abamu baagamba mbu yalagira alina buyinza bulagira alungamya kubanga omubaka wa palamenti bamulagira naye yabaleera abalungamizza ne bwe batuuka eggulu lunaku olwasooka ndoozi yali Honorable Ssekikubo ng'ayimusa ayogera ensonga za motion ye akulira palamenti n'amugamba nti e agamba nyanga ge Kampala jja bikolera Kampala tulikubyeggulu byokka so kyewuunyisa ate ng'enkeera nga sipiika amaze okuwa guidance eyo ate nakkiriza Honorable Lumu ayogera ebitali byeggulu kaakati ekyo nga kiringa ekitegeeza nti era Honorable Ndoozi yali mapenduzi bawe yagezaako okugamba nti sipiika jiwa guidance vote n'agamba amuleka ayogere so nekibanga ekiraga nti waliwo red flag. Red flag obwo tulina bunyooma kubanga olw'engeri palamenti eno ekkumi n'emu gye zizeekolamu ebintu byayo tulabye ng'ekiteeso kya Ssekikubo kyennyini ng'amateeka gagamba kirala sipiika n'akola kirala gagagamba bawaza emikono kiteeke ku order paper sipiika n'awandiika bbaluwa n'agamba bitwaliddwako twabalaba engeri gye baagobamu Honorable Zaake agakiiko Honorable Katuntu kagamba yeetonde bwekyatuka kufuna ne bagamba nedda teyeetonde nakwetonda ekyo tekimala tumugobe bugobi tegamba bankuyirawo omubiri nga bangi nnyo abaagala okukwata eriiso lya sipiika nti tufa naawe n'olwekyo kyalimu ka red flag ako nti lwaki kino baakirese ng'ate baagambye bagenda kuleeta byeggulu naye bw'ogenda ku ekimu ku bintu ebikulu era bwe yali ayogera nga bamuwa leave era ndoza kye kyaseetinga ton era namusinkanako ne mugamba kino kyennyini nze kennyini kuba Honorable Lumu tumanyiganye nga ba colleagues nga tannaba na ogyeko ebyobufuzi twaliko ffenna misango nga tukola emisango gyegimu byamateeka emabega ddala so namusinkanako ne mugamba nti ekisooka bw'ogamba nti nno ki ekyateekesaawo akulira oludda oluvuganya gavumenti akulira oludda oluvuganya gavumenti kiroozebwa nti enjuyi bbiri nnene mu house oludda oluwangudde olwa gavumenti n'oludda olusinze lwelwa opposition kakati n'ogamba nti olusinze ne lukola official position in fact amateeka tegalukakatako tegalulagira gamba nti mulina n'okulonda okuconsulting opposition abalala oludda olusinga luyinza n'okuleeta abantu nga bonna baalo tewali kiba amateeka gabamenye era mu nsi ezimu ezirimu kubanga multiparty waffe bagenda bajja kuwano newano ezimu oludda olukola nga lukaluka lwe luli official position kakati ekisooka ye bwe yali ayogera yagamba nti buli muntu yenna bamukubako akalulu ne paapa bamukubako akalulu ng'afuna liiva eggulu obeera otya omukulembeze waffe nga tukubyeko kalulu kati ekyo nekiseetinga tone ku ngeri kiteeso kya kigenda okumanyibwamu ne mbuuza nti bw'ogamba nti buli muntu bamukubako akalulu kitegeeza otuna agenda mu kakiiko ka League and Parliamentary Affairs Committee oba akakiiko konna aka palamenti lwaki ebibiina kati owa oversight opposition yesindikayo nti ono jia person wafe wakosase gavument nesindika mu bukiiko bwayo lwaki memba kitegeeza ekijja kuba kikyuka kuba memba ajja kugamba lwaki obeera kya person wanga sikulondanga era ne kifuipu kabeere wa gavumenti bajja kubuuza lwaki obeera kifuipu wanga tetukulondanga kubanga bwaba ategeeza nti buli demokrasi kitegeeza kulonda buli muntu buli muntu ekyokubiri kijja kuba kinafuya oludda oluvuganya kitya gavumenti eno olabye enkerwa yaayo nti erina ne opposition abaayo bwe twagenda mu bibiina ebyonji gavumenti ye NRM teyayagala bibiina kukola nga multipartism bwerina kukola era ekola ng'ebiinamu omukono ogubisosonkoleza buli kaseera olwaliro bw'olaba ebibiina byonna kebere nuupu tulinamu omukono gwaki gwa gavumenti ogusosonkereza ekimu ku bibiina ebipya ofcourse bw'otandikira ku bikadde tumanye ekyabitukako DP agikulira ali mu gavumenti ababaka be bali eno oludda oluvuganya UPC era ababaka bali mu gavumenti abasavinga nga baminisita nga Honorable Amongi bw'otunulira kaakati ebibaddewo nga FDC ebigituuseeko ennaku zino obirabi beerangira bigambo nti mwakwata ku sente za gavumentitulinayo kagabo tulinayo Lwanga abagamba nze nkolagana neki ne PLU so kaakati ndowooza nti gavumenti eno esobola okwekulira opposition owaayo n'egamba era waliwo mwami Museveni weyagamba nti yali ayogera ku mugaana wange Honorable Mbidde nagamba oyo olwayo eggudu DP kitegeeza nti waliwo opposition bayagala
Ngabata balina ko. Kakati ekyo bwe nkugamba Daudi nti bobera faza. Nengo ulira omusamize wo kuchala kuwana nnyo nti faza yasinga. Obwino kwechekinga. Twenza kubango ngabombe basanyusa. Kitofu. Bobo basanyusa bombe kitegeza nti walo goli amolukwe. Sitani talokoka. Aha. Kakati nti kitese ekyo kitese banga nibye tulabiyeko. Nti kakati opposition tumukweka kakwanga mu multi-party politics. Era ne kooti ensukulu mu ekisala ko ku musango gwa Honorable Ssekikubo etinka simile ne nsiriko nga bagala okubagoba mu NRA. Ne gamba ekisooka etteeka kye ligamba etteeka eddene ye constitution ne national interest. Ekyokubiri ekibiina kyo ekyokusatu ze interest zo ng'omuntu. Interest z'ekibiina zirina okubaako waggulu. Senga ogamba nti ekibiina tekyalina mandate ekisinga obunene kubanga abantu abamu bakitunuulira lwa NUP ki tubadde ne FDC ng'esinga obunene. Wabadde w'ekizibu n'enkola eyo. Tebadde kati olw'okuwa NUP mwagala okyusa etteeka olwa NUP yokka olw'okuwa mulabe Joel Ssenyonyi. Of course kakati bw'okiggyako mandeeti egamba nti nno NUP oba ekibiina kyonna ekirala kisindika omuntu oli kimuyirako control oba otatanye oba ojabuludde kimultiparty politics ategeeza kubanga kitegeeza nti oli ajja kugenda ne bw'atawuliriza ekibiina kye bimugamba naye ate nga mu nkola y'ebibiina oyina okubaako ne control kyawukana ne independent bwe mba saagala nfuga nesimba nga independent nga saagala kufugibwa nesimba nga independent mbeere nga tirya ngamba ko era kyobola mu mbeera yemusikiriziganya nekyo ekyokugamba mbu ba independent bafune commissioner independent oba oyina weetengeredde okuva ku muntu yenna babyagalako bikola mu parliament ya Honorable Kadaga nga bagamba tufune whip tufune ki naga independent oyina kubanga kubanga ogamba nti oyina whip kitegeeza okoze caucus. Kakati ate obwo n'oba caucus kitegeeza mujja kutuula mufune position ate obwo kyali independent. Independent kitegeeza nti osobola okugenda buli wamu. Bw'aba opposition okyagadde ng'ogenda votinga nabo. Bw'oba abaludde oluvuganya mu government olwagadde ng'ovotinga nabo. Independent olina kuba independent from anyone. Kakati bw'ogamba nti tweteekemu caucus tukole ki ekyo kiba kikyamu. So n'ekirala ekyo kyogedde ku kya deputy speaker ekyo nakyo sikiwagira. Lwaki sikiwagira? Olwakuba nti tufunye oluusi speaker mu parliament eno ng'akola decisions oba ng'asalawo ebintu ebimu eby'okusika omugwa omubi. Speaker amateeka gamulagira era n'ensala za kkooti ez'enjawulo n'omusango gwazzaako kkooti yakikaatiriza. Tulina kuba waggulu w'ebyobufuzi bino ebya party. Wadde ova mu kibiina naye bwe tukulonda oba sipiika wa bonna oba tokyali wa kibiina olina olina okutuuka kubawuliriza bonna tulina nakwogera position ya kibiina kyo nti nzizi wano ng'owa NRM oba NUP oba FDC n'olwekyo nze saagala tutunuulira enkola ebadde kubanga kyentya okulonda ogamba nti deputy speaker mu kiringi fesi nga kiriwo opposition senga ajja n'agamba naye najja n'agamba nti opposition tekyagala kino kakati n'obirawo deadlock ora gamba kino kati olaba obukulembeze bwa parliament obuzingama twakirabako ku Honorable Kadaga ne n'omugenzi Honorable nga tebakwatagana bulungi naye nga bava na mu kibiina kimu kati teebereza singa baali bava mu bibiina eby'enjawulo oli ekibiina kimu gambye ekyo etteeka lisimbire kkuuli ono mukama we naye ate nga sipiika muyina kubanga mukola ki nga mukwatagana so nze ndowooza nti kyandibadde kisigala nga bwe kiri tulina kukaatiriza basipiika bokka basipiika ne deputy okulaba nga teeka amateeka kye gagamba bayina kubeera nga tebali mu kyekubiira sipiika abamu ntebe nga ya mulamuzi omulamuzi we bamulonda tulina abalamuzi bangi mu Uganda babadde basi abamu babadde NRM nga bannabyabufuzi nitsa abalamuzi yennyini chief justice olwaliro onyeddo yali minisita mu gavumenti eno gwe yaddirira justice Bart Kapureebyo yali minisita ssaabawolereza wa gavumenti olwaliro tulina justice Oscar Kihika yali director aligwa mu NRM emyaka nga esatu emabega naye bw'ofuuka omulamuzi oba tokyaliwo NRM tokyaliwo FDC tokyaliwo DP olwaggwanga otuukiriza amateeka nakyo ekiri mu maaso go era kyetwagaza mu sipiika ku nsonga eno eyalo kati gwe munnamateeka twagala otugazi waliwo abagamba ekifo ekyo pulezidenti w'ekibiina kati katugambe nga NUP abakwata ekyokubiri yeyali ayina okukiika mu kifo ekyo naye olw'okuba nti tekimusobozesa kwe kusalawo adelegatinge eri abakyagala bwe batyo naye ekyo kinako era kye kimu ku nnongoosereza mwami Lumuza ayagala okuleeta eri abakyagala nga bagamba nti oboolyawo akutte ateesa nti afunye 50% y'obululu bw'oli awangudde ajje butereevu mu palamenti kyaliwokko bakyagalakokko ndowooza bwe twali twakadda mu 2006 yali omugenzi Honorable Kale Ganjuba
n'ayagala okulekulira ngayagala Dr. Besigye ajje mu Parliament bantu bagende mu by election ate bonna baali bava kasanga kyawo ajje yesimbewo awangula afuke leader of opposition kirimu ebirungi n'ebibi kubanga tukimanyi nti no government eno eyagala nnyo okukola opposition mu gundi yayo nga mu kifaananyi kyayo mu buzungu bagamba abantu bam creating am God's image kandi ne gavumenti yagala efuna opposition image yayo twagala opposition eyaffe kakati bayinza okukikozesa okwagala kubanga ensi eterimu opposition tekula nnyo mu demokrasiya opposition eri healthy okulaba nga mukontana n'okukuumira ku bunkenke era gwe mulimu omukulu mu constitution kukuumira ku bunkenke keeping in check tibuli woyita wano nga bagamba nedda okyami nedda okyami gwe mugaso gwa opposition omukulu so kati wetunabeera mu ggwanga nga ngeri nga Rwanda bw'ogiraba nga pulezidenti yasalawo ani opposition yani amuvuganya ani akolaki nze ndowooza ekyo kiyinza obutaba bulungi for democracy so ekyo nakyo kirimu ebizibu kirimu naye nga bwe kiba kireeteddwa abantu nazo kidebatinga nenze kubanga wabaddewo n'ebizibu omuntu ow'amaanyi okubeera wabweru wa paalamenti naye ati kirimu n'obulungi bwakyo kimu n'obulungi bwakyo so nze ndowooza nti kubanga omuntu bw'abeera nga ali wabweru kimuwa ebbeetu n'okukuba kitooki mu paalamenti abamu ku babaka ba paalamenti balira abali mu opposition bagamba nti ekibagaana okwogera ku paalamenti kubanga nze nina munnange sinze saagala kunyiiza sipiika ate bwe namunyiiza olaba ebyatuuka ku zaake ate obaoliawo nga batuufu kakati kitegeeza nti ono bw'ona omuleeta ojja kuba omuzibye emimwa n'amagulu nti bw'oba oyagala okwakitinga kolanga ki kulira wansi nga sipiika bw'agamba kyova olaba nga ebyoba leader of opposition in the past babategedde omulimu gwabwe nti nina okubeera mu good box za speaker nabye nga ntambula bulungi so kirimu ebizibu ebirumira n'ebirungi kakati era waliwo n'ensonga endala omubaka avudde mu bulamu bwensi mu kifo ky'okudda mu by election baagala waakiri nti waba abadde wa Nuupu Nuupu eronde muntu mulala yaba ayingira paalamenti n'alimu bw'aba weenaalimu yeba eronda ekisanja ekyo kigweko ekyo kiteeso ky'okiraba ekyo kiba kyetaaga okukyusa amateeka amalala kubanga we nagambyeko nti ebibiina bwe twadda mu bibiina ebingi twafuna obuntuntu bwe twalonderera kuva mu nsi ez'enjawulo kubanga eriyo multipartism weekola nga full multipartism nga bwe tugamba constituency gova mu constituency ya Dawudi Nansana municipality kakati muno mu kibiina mwe nemusala nemulonda ani abakulembera nge South Africa yebakola kakati ekyo kyandibadde kikola bwe kityo naye kakati olwaleero balonda muntu Nansana municipality esobola okulonda kuno yalonda omubaka nga wa Nuupu Wakayima naye kitegeeza nti balonze Wakayima owa Nuupu kyekiri nesalire nti Nuupu gweneebawa yonna bayinza okuleta omulala kakati eyaffe ekyateeka amaanyi mu bantu nti abantu balina okusalawo bwe baabaagadde basobola okukomyawo wa Nuupu naye nga kakati ekyo bwe kiba kyakutuukirizibwa kiba kyetaaga okutuusa amateeka amalala mangi ku ssaawa eno nga bwe gakyali balonda omuntu wadde ng'alina ekibiina naye bwe bakulonda of course kirowoozebwa nti oba oleesi n'obagamba nti manifesto yaffe bannange yeeno naye bw'oba ovudde mu bulamu bw'ensi era abantu badde mubasalewo oba balonda omuntu omulala w'ekibiina kyo kati ekibiinakubanga kisobola okuba nga badde bakukooye ne balonda omulala oba wakibiina kyo oba omuntu omulala okay kakati era nga tuli ku nkyukakyuka ezo oba ennongoosereza honorable Norbert Mao era naye ayinawo ekiteeso pulezidenti ebimu okuba baagala waakiri paalamenti yeba esalawo era baagala n'enkyukakyuka endala zikolebwemukko mu mateeka awo ensonga eyo mugiraba muti yagambye aleeta ennongoosereza mu nsonga z'amateeka z'ebyokulonda tetunaziraba zonna mu bugundi naye ekizibu ekiriwo nti waliwo bingi ebirumira ebitinakolwako kakati wadde twetaaga ennongoseza nyingi nnyo mu mateeka g'ebyokulonda ensonga z'akakiiko k'ebyokulonda okuba nketengeredde okwongera okunyweza okwetengerera kwako ekyo kigambo bugambo si kifuula independent nyinza okwetuuma Bill Gates kinfuula Bill Gates oba nyinza okweyita Obama so kyeweetuuma si kyofuuka so nze ndowooza independence oba okwetengera kulina kuva mu bikolwa balondebwa batya nakugambye nti mwami Museveni ayingira omuzannyo nga eriifu ate ng'omuzannya naye kakati olwaleero balondebwa mu ngeri nti okulonda okusinziira ye nga bw'ayagala
juzi bano byakalonda abapya byakateekako era teddeyo manyamalala n'agawereza ne speaker ndoze ni wabawa abalobinga emabega eyo enkeera ne bawereza ebbaluwa endala nga alina basudde ng'akyuse kitegeeza nti ennonda ya ani atuuse bwaba Dawudi atuuseyo n'akuba omumiro n'amukakasa ng'adda ku gondo oba n'akakasa bano abayambi ng'adda ku list kakati Dawudi bw'agendayo ng'akimanyi nti nagenzeyo lwa Maayi Museveni kunnengera oba mutabani oba singa wa Maayi Museveni yanduteyo ninakola ebyo byebaagala naye bwe ŋŋendayo ng'akimanyi nti nagenzeyo ku lwange nayise mu process ey'okuvuganya n'abantu ne batekako input nga bwolaba e Kenya on merit abantu waliwo public scrutiny aba ne bagamba ono mumwogera kooki ne mwogera byonna byebaagala onooyita mu ttanulu bw'ogendeyo bwogenda togenda era wabalaba e Kenya oli n'agamba nti president yadda ŋŋambye kino naye nze nkigaanyi so kulite ebyokwerinda kyekimu kakati ensonga za mwami Mao ataddemu naako era mmanyi nti nno kibaagala ku nkomerero ya byonna okuyisaamu akaako kugamba nti president kubanga tumanyi ngeri mwami olaba agula kaluka abantu bangi olukana kaito college weagamba nti ababaka nina bitaano neetaagako bisatu okiraba so kakati tekyandibadde kizibu singa twali ebirala byonna biri in place kyogamba ebirala nti tulina akakiiko kubanga oba tulina akakiiko akeetengeredde akakiiko akeetengeredde kajja kusobola okukwasa okulo nga we kulina okubeera nti bwaba waagulidde abantu mukangavvulwa bwaba waakoze ki ne bwaba bakyaliwo okukangavvulwa amina okugulirira abantu waliwo okutiisatiisa waliwo obutakkiriza abantu kampeyininga ne bwogamba nti nno bwe baba babadde tebasobola kutegekako abantu kabangi olwo ate bwe baba nadda ku kali ak'ebitaano so kakati kyo ngamba ekyo nti atadde ekyandisoose kyandibadde kyakulaba nti tulina process eri clean oba palamenti yeronda oba abantu be balonda naye kakati kyagenda maaso eyo kiragira ddala nti nno ekigendererwa kyakulaba nti ayisaawo ye byayagala kyova olabanga tujja kusuba omukisa ogw'obutanyweza mateeka malala nnongoseza mateeka malala ezeetagisa kati tudde ku ekyo kuba mmanyi kye baagala okuyisaamu naye era alinamu kyayagala kuki nammwe kye mwagala ekyebisanja okukomawo ebisanja okukomawo kituufu kyetaagisa naye ate kijjukira nti batebikomawo onoredde aba beneficiary era oba oli awo ne bwe yandigambye nti nno afuga ebirala birina mukama tayinza mukkiriza okiraba naye mukama lwaki tamukkiriza waliyo president ow'emyaka 12 gwe olwerabe so kakati kye ngamba ekyo nti ekyebisanja agezaako kukasuka waliwo amakerenda ge baita sugar coated Dawudi waliwo edda abantu webamiriranga okugenda baita kwiniini kuloro kwini kati bakyabimira naye nga kwiniini akaawa nnyo naye nga basiizeeko kaki akawoomerera era bw'oba omwangu n'osooka onuuna kano kajja kuwoomerera nga kateeka mukama naye bwe kamalamu eddakiika obukaayi ne bukola ki ne bujja kakati ako agezaako siiga abantu kye baagala atekako akazigu agagambe nti ebisanja bikomawo tugende ku ekyo nga akakaawa kali muli munda kagamba nti nno omuntu adde alondebwa abantu obukadde 15 kakati alondebwa abantu 5 era abadde yeetaaga okugula obululu akakadde akamu kati yeetaaga okugula obululu 3 bokka bokka kakati tuba tuli awo president Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tumulaba mu makaago ye wamwetondera okwemutondera lwaki anti ewuwo gye baamukubye ate nze yamukuba yajja ewuwo yavaayo ewuwe ng'atambula najja ewuwo ne bamukuba ne wange naavaayo ng'atambula era nalinnya n'emmotoka n'ansiibula bulungi abantu baffe abatamanya ŋŋamba ne bamuteega mu kkubo era ekiwandiiko kye baafulumya kyalimu ebyobulimba bingi naye akamu kwe byalimu baagamba nti eri ebyaggwa bulungi era neewunya n'okuwunya nti omuntu atazze ku mukolo ogutalina gwakulanga ate guwedde ate afuluma ddayo ate omubulookinga neewuunya kikyamagezi gaabwe kigaali gabasindika naye nga mwali mwebaza ki baatugamba thanksgiving teyali thanksgiving era ekyali kya poliisi omanye kakati poliisi odooza oluusi abagibagira ebiwandiiko bantu be NRM yebadde nnyo mu thanksgiving oba baava Bukedeya mu thanksgiving ne bagende Bushenyi thanksgiving ne bagende Tororo thanksgiving ne bagenda oba ne Honorable Nyamutole yakola thanksgiving mu myezi gino oguyise kati badde mu thanksgiving kati nono n'alowooza nti buli meeting ebeera thanksgiving teyali thanksgiving tegwali na mukulu gwakusaba Honorable Kyagulanyi
president wange yandagana nga njagala nzije nkukyalireko okwebaza tunywe mu kacyayi ffenna olw'emirimu gy'okoledde kibi naye mbigambo yayogera n'agamba nti bannamateeka basatu abakoledde ennyo Nuupu mu myaka gyebaddewo omugezi wa meriti twasobola kumwebaza mukama teyatuwa mukisa mwami kanso katana tujja funa omukisa obaoliawo naye tumwebaze naye tuzze kwebaza gwe tekyali teyali thanksgiving nga poliisi bwe yakiteekawo tegwali mukolo gwe nayita abantu abayite bali kumi bokka kumi era kyali kigenderere kubanga gwali mukolo gwa munju bantu batono okujja kuba n'abantu bewalaba batambula abawerekera ku president ng'atambula baba bali mu red abo batambula naye yes batambula bamuwerekerako naye abantu abaali abaite bali kumi kubanga gwali mukolo nga gw'abantu batono era n'atuuka ne tugenda bulungi nnyo ne kacayi ne tukanywa n'ebirabo n'abimpa n'asimbula bulungi so obukambwe poliisi bwe yakozesa obubodalinga ku butemu kubanga nkugambye ate nendabanga bafumye ekiwandiika ekyobulimba incident eno weyali webamukubira wennyini waliwo kamera zino ez'oku nguudo mitaazi teziwera 30 30 singa poliisi yali ayagala kuba nesimbu yakyovaolabanga ebigambo byomwogezi waayo nabiwulira nga ndaba nti ali mu kugereesa bugereesa kubanga singa yali ayagala kuba nesimbu tyandibadde teyetegana statement ndala yonna byonna byonna byayogera bisobola okumalibwawo singa afulumye era nkiddamu kubanga nkize nkyogedde before afulumya akatambi ka kamera eyo byo bikakwata eyaabwe obujulizi bwe beetaaga bokka baba bonna bulyawo ne bw'aba agamba nti bo be batuufu nti bwa kiwandiiko kyagamba baali mu procession ne tubagamba bagambe ne bagaana ne bavaamu okutambula mu procession ne bablocking ekkubo ebyo babijjo babireke katambi kwa kamera kugamba emitaazi 3 ziyinza kukwata ziwera 3 kati nalaba ate afulumya ebya kilomita emu maaso abantu abakasuka amayinja byali ahead incident nga yawedde dda tebyali wano kati lwaki afulumya ebya kamera ye wala natafulumya bino weyali yennyini emmotoka weyali wennyini webamukubira so kyovula nga nkugamba nti ekigendererwa kyali kikola kya butujju ate nga era kyakumenya amateeka ate ku saidi ya poliisi kubanga bagamba yaserentuka n'agwa yali atakola possession obutambi bwakafulumako bulaga nti byonna bya bulimba naye kati n'ogamba n'agamba tagenda kukozesa ku bya social media kaakati mirundi emeka poliisi gyekutte ababbi ng'obutambi ku social media ne bana abakuba teke basuka balaga ku social media ne bagamba ono akatambi kagenze vaire tumukutte kaakati wekituuka ku ono agamba tetugenda kukola ku bya social media naye ate kyangu nnyo yafulumya ebya kamera eyiye eriwo mitaazi 3 ebitali bya social media ebiraga ye byagamba ekiwandiiko kye ebyolaga nti yadda babadde batambula nga bangi bazibye ekkubo poliisi nebagambako badde mu motoka zaabwe ne bagaana tewaliwo nansonga kubanga n'okujja kwaite kulangiddwa kwaite kulangiddwa kugambye ne bawulirana naba nga baite bakimanyi era naffe abasinga twamanyanga mawulire galimu nti bamukubira so kakati abantu bandibadde kibeera yakubatiya gaasi ntiyabadde akoze lwali okuluta lwali talangiddwa era lwaki bwe yajja lwaki teyajja ng'awuubira abantu bakitegere nti bali mu kitundu yajja mu kasirise n'atuuka singa yali ayagala abantu bakuŋŋaane yandibadde asobola okujja ng'awuubira abantu ne bamanya nti wuuyo akkiridde so ebigambo n'ebikolwa bya poliisi byali bya bulimba byali bya bumenyi bw'amateeka kanso Medard Lubega Ssegonaakye ali ku ttiimu yammwe memba wa Nuupu ŋŋamba ku ba lawyers tulina emisango gye tukoze naye egya Nuupu yes emabega naye nga ttiimu ye kwali oba just kujjawo buzzi buli munnamateeka wa Nuupu alina eddembe bw'aba asobola okujja na kubanga gino tetukola nti nno waliwo tukola era buli munnamateeka mu Nuupu alina eddembe asobola bw'aba ayagadde okujjera ne Honorable Medard waliwo wagize waliwo bw'aba asobodde manyi twalabako ne Honorable Mpuuga wa Ssegirinnya bayimbulwa y'omu ku betwalaba nga bataddeko bulungi atayazza naye ali ku ttiimu Honorable Mpuuga twamulaba mogo omusango endoozi emirala obudde obadde bumukkiriza Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yajjaewo abalabira ewala bagamba olwakuwanzeeko eddusu tuba twogedde Luganda olwo kati era oluvannyuma lw'okujjaewo akafaananyi ne katandika okutambula kira lwakuba kati abamu fetugamba tekali official kuba
ekifaananyi kirinamu watermark erimu gye tukkiriza ng'aba mawulire nti ekyo tekisobola kubeera nga ddala kiri official oba kiri authentic kakati twagala tukijjemu bakuwandako dusukira abadde bakumanyidde abadde bamanyi mukono kati tulaba kira kyembadde mbagamba abantu Daudi nti ekisooka ndi mmemba wa kibiina ate mmemba omujjumbize ate era era mmemba twagambye nti tusaana okwongera amaanyi mu ttiimu yaffe y'omupalamenti era ekyo twakikaanyaako ne pulezidenti wange tusaana twongeremu amaanyi era ne ŋŋamba nti nze omukulu n'abagenda kubanga luli ssajja mu bugenderevu nali involved mu process yonna nalina kakiiko akajulirwamu abaali batamatiddeyo nga baya kaadi nali kakiiko akakulenzeera akulembera akakiiko ako ssajja mu bugenderevu ng'amanyi naye kakati oluvannyuma lw'okusoma embeera wabweru obunafu obumu mbulabye era mbwogeddeko n'abakulembeze era ne ŋŋa tusaana okwogera amaanyi mu ttiimu kakiiko ako kyaliko anti ako kali kaggwa kakati bagenda kulonda akapya kaali kakiseera kiri bagenda kulonda akapya era kuno sijja kubeerako kuba ndi kandidate sijja kuba kandidate n'olwekyo nsobola abantu boogedde ofukosa ebigambo bingi naye nsobola ekibiina kiyinza n'okuŋŋamba nti jangu kubwa Lord Mayor kiyinza n'okunsindika ewalala so Daudi anti kakati simanyi lwaki abantu bakiraba bwe batyo oba oli awo kyebanjagaliza naye nga ekibiina bwe kinaatuuka ku stage eyo y'okugaba cards nabwe nkugambye emukono tugenda kuba ne candidate kira tugenda kuba ne candidate ekibiina bwe kirowooza bwe yonna n'ebifo ebirala byonna tugenda kuba ne ba candidates ekibiina kye kirowooza nti ono gwe tusinga okulowooza nti yajja tuyisa wano so kakati nze saagala kubanga n'ekiro osaba oliawo eri n'abalala bangi si nze nzekka abaagala kaadi era nabo ekibiina kijja bbatagaa n'emukono eriyo bangi abaagala kaadi emukono atooza bali babiri bokka eriyo actually bamemba ba NUP abalala ogyeko nze ne Honorable Nambooze eri bamemba NUP abalala abaagala okwesembawo era nabo bajja kukola ki ekirungi bajja kuteeka bakasengejja ogambye bakwagaliza gwe weeyagalizaawa bumaze otugamba ogenda kubeera kandidenti mu kalulu wakati weeyagalizaawa bino si byakweyagaliza bino si byakweyagaliza bino ogenda butegeera nga nvuddeyo ne nkugamba wali baddeko mu active politics oli active politics ati ekyokwesimbawo oba kubanga abamu tuyinza okulowooza nti no politics kyekifo bweba neesimbyo kati obongoya ali mu active politics oba nedda awe mwali kuba kati ekifo naye kyalimu ekyokulembeze kyabiina byabufuzi kuba nina emirimu nyingi gye nkoze mu kibiina ekya NUP naye nga bwoba ogamba nti okwesimbawo nedda ate mu famire akalandira gyekalyako efamire mwenva kituufu gyekali eriyo banna byabufuzi maama wange enyini yali ssentebe nantebe wagombolola bazadde bange kitange yali mukulembeze mu local government taata wange omulala Christopher Godfrey kyonoka musi yali ssentebe wa Mukono district okumala emyaka kumpi 20 so gyebali naye saagala kukitwala nti nno nkikola lwekyo nze ndowooza nti nkikola olw'okuba nti waliwo obwetaavu bwa service ate ng'obusobozi obulina obusobozi mbulina naye ate n'ekyokubiri ekirala ekinene nnyo nti tulina ekizibu ekya tulina bannabyabufuzi bangi osinga abakulembeze nze ndowooza nnyo nti kyetwetaaga olwaleero bukulembeze leadership twetaaga ekifo si kyekikufuula omukulembeze era bwekigendamu nze nokibeeramu ne bakufuula nti gwe president oba gwe Lord Mayor oba gwe MP naye nga embala y'obukulembeze teriimu kyova olabanga olwerero tulina bakazanyikizi bakazanyikizi bangi ne mu opposition tubalina ne mu opposition tulinayo abantu nga ye aliwo kujjuza kifo so kakati nze kyendowooza nti kyetwetaaga ennyo mu bibiina byonna by the way twetaagamu abakulembeze kubanga obukulembeze kitegeeza kuwa bukulembeze sigamba nti nze MP takola kino meeya takola kino gusi mulimu gwange olwaliro kankuba ekikulabirako Daudi kiyinza okuba nga tekikwatagana bino
tuina abantu abafudde nga bazikiddwa kasasiro. Olwali ne munnayuganda tamanyi na kumanya bameka, twakoma kumanya nti emirambo 3 gijakavaayo. Tetumanyi mannya gaabwe, tetwalangirewo dde olunaku olukungubaga, tetuyinza na kwebuuza kyajja kitya. Twafiirwa n'abalambuzi abazungu bakubwa amasasi, walaba tuzi nafuna ekiwandiiko ne tukola ki. Naye bannayuganda abasukka 30 baziikibwa ebisasiro ku kintu ekyali kisobola okwewalibwa. Ne tugenda, life is continuing. Tedi achifana kwa wabu bafa bagenda. Mwaki flaga zandi zeko ni wanzi. Kula ganti waluo. Gamba, echo, ibana postmortem. Yes, na chanibade chinunji. Ne yu kubuza, chajia chitia. Ani ya responsible. Kwa chari che walika, tegali inga guni, tegali inga musisinti ya itabu yisi na tabana. Chino chari che walika. Na ichi ya kugambi echo, tutu. Ubukule mbeze chichimu kubuziwe tuina mbukana. Norecho, nienda kuvayo, ila chibina chijia kumpa card, nchishiki lile, ila prosesu yewe nebe tuuse, oja kuchimanyi. Chigenda kuu bachi hapu wanda. Eyo, songa yu kuba. Eyo, doza yu. Kuba kati, abamu bali wakumanyi demo kono, ila bakula vila kumanyi gali mkono. Eyo, chitofu. Ila chari yu navudeyo. Olunaku wa charumu. Tugendola baka fana. Ila ni caption yaliko. Madam teacher anze mulina. Ani principal. Chitofu. Ani baka kati duswa oliwe. Amazon di musabu. Baze mo kulaba. Akalakaze. Nenga kukichira. No. Goyo gedeko ni member wa NUP. Ila MP kukadeno. Ila fena. Tuliba. Ila. Ukwe kubiano chifana ine president. China. China. Chizibu nakamu. Mfababi ogeza jetu. So, Dawidi ngawe mkugambi. Nti, ichibina chigenda kutula kumeza. Chilave, ani mkuchinzo kudeploying obulungi mchifochi. Ila, kuwanga kati, ichibina, by the way, multi-party politics. Ichibina chino kubako ne control kugwe. Chovola bango ngambi, nti no, uwe ya galizawa. Ichibina chino kubako, kuwanga, at the end of the day, bemba njagala kweyagaliza okwange ko kachikumi kuchikumi nandiwe ne simonga independent ekibina kibane bosi mbwasi wechibina oba owadde ko interests zo kweyagaliza ako ko kumu okuwadde ekibina nacho kiteke ko interests ezacho okiraba ekyo urakubanti mu Uganda ntina ekimu kubizibu nti tuna bana bafuzi banja abamu watu bagundi de barudi ne mbofuzi nenga tebategera nga nkola ya bibina bwetambula. Chovola banga luo mune ya janga, bali baba anjula nga tuka munupu. Naga fetuze nga ba refiji, tuze kwe gamake eno nkuba. Chitegeza refi, nkuba wene guwa nga bakula chini. Nga baddayo. Echibina, bobeda answe echibina, oinoku, okwe wako interest zimwezo kwe ya gariza, nozi kwa se echibina, jateza achibina chigizigambachi. Chechimune manifesto, ilidi yaba nkwa kule, nsubina na wakamba, kachi gugina tukwati ya chivano, gugina tukwati, bimba nesi mbiye wo, enasa na Jehova. Ibizu binasa na mbimanyi. Na ye, nina kusoka kulinda manifesto ya NUP ya gambachi. Kati nendi okansi kwate ya NUP, nenda bibi nasa na bibija mwene nene. Kwanga nyizo gamba binasa na tibandanga wo business obutono, tugenda kulama katuwa jake emisoro. Ngati manifesto ya chibina hache ya gamba, tuwa gara tuungeze emisoro. Tuwa edeni inge kwa business yu nababe, na Uganda benga wa suro msoro. Chitegeza nti, bobo wansuwe, manifesto eza uundu, zina kuwa zaba independent, ne yo mtuwale mchibina, uina soka kuya chibina, nolo kuza ya local interest, inga ikuwa atagana, ubeange yevude mnyiri ya chibina chine. Yes. Kona lebo semu juu, chireyo, nisonga zitambu zaba ulonji nga we mwandi zeta zaba tuze. Well, kona lebo semu juu tabade mbaka mubi. Tabadde mubaka mubi. Nizo utateka kona ye. Anti kastoga mba tabadde. Tabadde mubaka mubi. Ya atiawu na yewe jira. Era nze siro. Chesikanya na cho. Era abantu wa mbako lensu biwa. Ransonga za kwe ya gadize visele visinga. Techite gezanti omuntu kuumula. Obo omuntu uva kuchifonage na kule chira. Tuina kola chi. Tuina kuba. Aina kuba mubi. Chibabibi wa umula. Sibu chite geza. Nyinzi kuwe chokula bila kukusinso ile seri nyari. Honorable Semuju, yasoka kuangula cha dondo. Ngechaji wa mchila mswe tinaji. Omuntu ya muwagida yali honorable Kale Ganjuba. Kale Ganjuba yali MP. Ya kwa serving it sanjechi.
na gamba nti chidako 2011 na muwagira nye simbao kareka njiba limbaka mobi era semojo wa 2011 yali asobola nokusitulira kareka njiba ebita ensao mubyo kutesa era nekati bacha muwa ko reference yali senior legislator senior lawyer ngabuchi mwachi koze national chairman wa FDC kakati biro ulira abantu abagamba eno nkonge tesobola kuumula ngalabi enkonge kalega njuba tayali nkonge yaumula yali nkonge so kakati John Kawanga yawangulwa honorable Mpuuga tayali nkonge mu 2011 so kakati nze atite kitegeza nti waumula ofuka irrelevant so abantu kugambi abamba chikolalwa selfishness kweyagaliza no gamba nti one nkonge mujisimba ko mutya nembuza the end of the day abalonzi be basalawo kati argument yebo bwitutegeeko kitegeeza nti balonda Daudi nga nkonge nga mulungi nnyo bamulonzi obulambo bonna era baba kwa kwa mkateke kamu abali abagamba mami Museveni ntono mulungi nnyo tasana kuumula baby mu amama baba zibyakosisa mu 2005 nga bate kwata kusema teka nga bagamba kubanga nze chimu ku bintu NRM bwe yakwata kusema teka 2005 kujja mu bisanje argument je bakozesa bali bagamba nti presidency ni mulungi nnyo tasana kuumula kakati leo usanga bita abo opposition bagamba ono mulungi nnyo tasana kuumula no babuza kali mu myaka 20 myaka 15 ono mulungi nnyo jakoze Museveni na fuye echi oba mu mune gudde koji buli kimwe kisigadde nga bwe kiri so ekyokusatu omulungi omulala munamanya mukyanga tazze kitaawo Daudi akugamba atya nti omuntu anansikira ye muntu atadde asinze okuteeka ettofaali ku nyumba lino eriyo omwana ayinza okubanga asinze kitaawo ogundi kakati ono ana ono omumanya otya senga ba presidential candidate baba jajinga kwecho abesimba ku Museveni boba tokoze kutulekolidi Uganda Museveni byakoze twinza mwesimbako kuba mulungi nnyo akoze kino kakati atono ono omuja ono omumanya otya nga tatabadde mu kifo kino soka kivuwa nga kugamba nti abantu abamu ebya demokrasi babyogera ko boogezi ne tibabikiriza amu bate babitegeera abo babitaka kuyamba kakati fe katugende ne kya bantu ekiriwo oze kira bakulonze obanze Kampala obanze e Masaka nyinza nogenda enyendo mukungwe bayinza okumpa kadi enyendo mukungwe kati ekirabo bozi otandikira kuki kye nkugambye ekyo Daudi nti ekisooka ebizibu bye tulina ng'eggwanga tebirina njawulo eby'emukono n'ebyekira n'ebyeruweru n'ebyekampala tebirina njawulo nnene ebizibu nyinza nobikugamba olwaleero olwaleero ekizibu ekirina tulina ensonga nti obuyinza mu bantu tebabulina obuyinza bulina okusooka okuva mu mikono gy'amagye budde mikono gy'abantu ekyo ne people power kyeyali etegeeza DNA ya people power nti omuntu yenna oba tukulonze kuba LC tulina okubanga ffe abakulonze ffe abakwerako obuyinza ekyo kirimu accountability nti buli muntu yenna kyakola I account to the people ekyo kimu kikino sooka okudda bino bina instances z'olaba abantu batuka n'okwewaana nti ono kasitabba naye abaleetirako lwakuba nti obuyinza tebukyali mikono gyabwe ekyokubiri bw'oyogera ku nsonga z'ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka kubanga abavubuka kati ne statistics za UBOS zagambye bakola kumpi 7 ku buli 10 tulina abavubuka ab'enjawulo tulina abavubuka aba dropping mu ssomero tulina abavubuka abaamala okusoma nga tebalina mirimu abavubuka abamu bali mu urban places olwaliro bw'otunulira tawuni yonna kyobala nga agamba nti ebizibu tebirina njawulo oba okutebe Masaka oba okutebe Mukono oba okutebe Kira oba okutebe Luweero oba okutebe Mpigi tawuni zonna zonna zirimu abavubuka bangi ababembereddemu abatalina mirimu abba nani employment kizibu kinene era kirina okusuza buli muntu yennaena buli mukulembeze ng'atunula ekyongedde n'obumenyi bw'amateeka ate nga kigenda bongera bulaba abaana bana bakuba teke polisi byakuba tebooza na myaka 2 so kakati nze ndowooza nti kyekimu ku birina okusooka okusalibwa eddagala tulina ekizibu kya essential services ne infrastructure essential services amalwaliro ge masomero oyinza okuŋŋamba nti eriyo region nti ageeruweero malungi nnyo agaga public schools tigwo malungi nnyo singa ag'e Mukono oba nti ekire eriyo model school teri Mukono
So byogambe ntibizibu bitwino kusoka kwanga katiki ensonga yonno enkuru ya kuddabula gwanga naye ate ekyo kinza kolebwa nti omubaka bakulonze we mukono oli mulungi nnyo oba wekira oba we Masaka kina kolebwa nga banja abalondiddwa abafanana nga gwe ekizibu kumu kye tufunye nti olaba opposition mu parliament olali nabaka nga chikumi mu something aba opposition naye abakola ebikola ebyopposition nebibalina okukola mu mateeka ne neeyisa tebawera na 30 ku 10 so kivula nga nkugamba nti ne bobeera mulungi otya ng'olina gurupu efaanana nga katinganga wendi olaba ebizibu lead of opposition byalina olwaleero nga mu ttiimu yo yina mubakagabo mu ttiimu yo yina mubakakembo okiraba kitegeeza nti buyina kubeera n'abantu abalowooza nga ggwe singa aba 10 kwaliko charge the other round nga 7 be bakole singa n'olwaleero erimu ku bigenda maaso mu parliament byandiba tebigenda maaso ebyo niyo olwokuba nti tulina ab'opposition bali be nkugambye baba pasta naye nga abasamize bagambo yo pasta waffe mwe bali mu opposition ate across all eriyona kyovola banga kakati n'abantu bagudde mu kategwa bano abantu bano abeyita aba opposition bana babirabira ewala abagamba nti oyo mu opposition mpaji nene naye kakati mpaji nene wagufuula mulimu opposition gimazeemu emyaka 2 era nkola nnyo wano mu opposition wangu okola nnyo ndodo okola nnyo ku movie nga the other side kakati agamba eno mpaji nene eri ekola nnyo mu opposition so kyekugamba ekyo nti tetulina kuba too comfortable mu busibe era ekimu ku bizibu tulina kyekyo tufuuse eri abafuuse too comfortable mu busibe buno mwekezairo tufuuse mu refugee camp bataddemu amazzi bakuwadde ofuna trips otambula buli kaseera oba ku nnyonyi n'ogamba nti ye gavumenti njagazaaki n'ogamba ye kiri eri struggle kyetuyita struggle era kyekimu ku bizibu byetulina nti abamu struggle ez'obuntu kubana buli muntu alina struggle olina struggle ya rent olina struggle y'okunoonya ekyokulya nti struggle yange ey'obuntu bwetuuka byemba nawe ngituusizza ngeri struggle nene nkolaki yes era kyekimu ku bizibu ebitubidde mu opposition tukubireko toki ku nsonga eno eya bacommissioners mu parliament honorable Sekikubo ndaba ne honorable Aliyoni ddoboozi bafubye okulisitula naye tugambe teriwulirwa oba buli lukya ne bakyogera ne bakyogerako tewali kikuka tugambe nti kati ekyo kyafiiriddaawo kasita omusango guli gwamala okusalibwawo mu kkooti nze ndowooza nti sipiika yakikutte bubi era amagezi ge nandibadde mbawa bagende mu kkooti bawakanye ekiragiro kya sipiika kubanga amateeka gabagamba kibaakola funa emikono wegiti bwomala ogifuna tegeezaako clark wa parliament ne bakikola etteeka liragira nti clark bw'agifuna egyo then n'ategeeza sipiika bayina okiteeka ku order paper era bakosa n'ebigambo shall mateeka ebiseera ebisinga bakosa shall tukitegeeza nti kiragira tekiriko kutubuusabuusa kaakati sipiika kye yali alina okukola kyandibadde kyakoleka kuteeka motion yaabwe ku order paper ne bwewandibadde alowooza nti ogwo omusango gwakoze eki kubanga ekyamazima kituufu nti parliament erina kuteesa ku bintu kkooti byesaze naye kaka kyeyandikoze yandibadde akiteeka ku order paper Sekikubo n'amuvinga motion ye ne basekendinga omulala n'ayimirira ku procedure nga basajwa bwe yali yeesomye n'ayimirira n'agamba honorable speaker tetuyinza kugenda maaso na motion eno olw'ensonga eno neno neno n'awa naye ensonga ze speaker n'akola ruling nti nzikiriziganyiza n'ono tetuyinza kugenda maaso nayo bwe kyandibadde nkola entuufu ekyaliwo olwaliro speaker yawandiika bbaluwa naye ati ne bwoba ogambye ku kyensala ensala erina byeddamu honorable motion ya Sekikubo erina biwanvu singa ensala byeyakola ensala kyeyakola ennyo kyali kya legality nti bino byayita mu mitende gya parliament era n'omulamuzi yennyini mu nsala yeebuuza n'agamba ekisooka ekintu kya service award tekiwulikangako mu bintu bya uganda ekyokubiri weebuuza lwaki baali beesasula nga ekisani kyakatandika omulamuzi yennyini n'agamba ezo yazita na red flag nti obyali bubonera obulabula n'agamba naye sijja kukinoonya sijja kugenda mu kubuuliriza lwaki baakikola ekyo kankirekere parliament kati ate parliament gwe baagirekera ati kubanga onabasikuba yana mu ground eyo gamba nti ba misconducting they misconduct themselves ndoze yali yagala kugamba ku ebyo nti lwaki mwatuula nga ekisanja kyagenda ku miezi mukaaga nimutaka kukukaba n'akasiimu
lwaki mwagamba akasimu nti kakoma kunze tekatika anzirija senga bangu basika tekamudirira bwemba mwali mwagala kusima lopu ate bakomishona bali bafuna zaaki abatali ba lopu kugamba ebyo bibuzo bingi ebyandivuddeyo senga isteso yali ku free parliament yeso katireze cyo cyayisawe era kati of course speaker bakora ruling ba mumba mwino jigendera ko abaji wakanya mwino dembo gena mu court ne kati atene clerk yenyine gwe bagamba akangavurwe ate musango yaguje kwa we yali a petition yenze zezo forces zezo ngire musango bwe gwajja gwe uri mu namawulire bwe twali umura yoko mu interview na simulaba kati ngo musango gwajja badamu kulaba ruri ngo musango gwajja obwete wechisikirize bwe yaropa na wangula ile ingiri yemu Adolf jatuye musango na agujayo mungiri yo ya bwete president wo ya gacha sawe president alibulonji ya yafurumye mu gwanga mu mirimu y'ekibiina agenda kukomawo mu nako zisalize wala ademo akakarabye mirimu y'ekibiina era ingabo yalangiride week eno nti wakomawo tugenda ku agenda kulangirira date za okuddamu kutalage gwanga okay obakabo wetumaliriza nabo fetu kusibulo yongere mirimu cyo tuline ekizibu mu gwanga muno kyenkoola bannayuganda kyewala nti gwanga tweyawuddemu nnyo bwemba njagala Daudi buli kyayogera kyonna nkiwaana oba alina gwavumye nga mukubira engalo baba alina gwawe mudde nga muwaana oyogedde bulungi bwemba saagala Daudi ne bwagamba nti ngenda kugaba musayi nja mugamba omusayi gukuleka gujjudde ebiwuka omusayi gukuleka mubi gamba ne bwakola ekikola ekirungi nja kivuma kubanga simwagala ne bwayogera kisinda kikyayogedde ninja kivuma buvumu kati ye ze galubindi ezo ate naffe abantu abamu abalowooza nti tutunuulirira wala kubalala ne tutunayamba bantu bangi osanga n'omuntu webegambye nti oli bw'aba alina obukyayiko ku muntu ajja mwogerako oba kyayogedde ekituufu oba kibi so nze ndowooza nti ekintu ekyo kituyamba tutudde ku bbomu ng'eggwanga obusungu obwo era nze ndowooza nti twandibadde tugoberera ki amateeka kye gagamba si nsonga oba gayamba Daudi gwe njagala oba gwe saagala kubanga bwe nkikola ekyo ne gwe njagala gali muyamba nga simanyi bw'okuba engalo nga banyigiriza gw'otayagala olwokuba banyigiriza bagamba abaganda nti bw'osanga mu nnyumba omuggo ogwakubanga mujjawo ogujjawo kuba naye wadde okyali muganzi kayinza okutuuka naye ne gukuddira kale tweyanziza nnyo tweyanziza Daudi amina kale reisaida 256 gwe mukutu kwe tuli ensonga za kansolo ziwulidde bulungi nnyo akati gwe salawo ku gw'oyagala ne gw'otayagala endowooza yo oba olina gy'owa baliriramu ku by'oyogera subscribing ate era olikinga omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagende wakuuma 13 era mbyagalira ddene pulezidenti pulezidenti wange betwasaba bajje batusabire tebakoze eki tebalabise Parliament is not a platform for business. It's a place where we talk about issues that concern the common person. Kabaka yazala yimpi abe yimpi ne basakanya. Kabaka yazala mara mtaa, kabaka yazala yimpi cha. Nzendo za ntikibina kyetaga, kyetaga mpo. Basala funyinyira abalana bati. Sente zo zifuna. Sente nzirinze. Naba mutufu kaya nanga ulide waliwe milioni 500 zitabwe. I had never seen them made into beggars. Senior citizen begging on their sofa. None of them were picking on me. Ugena kwe kalakasa paka. Uza paka kumili ya kumili.